Ekibinja kyanu nazo omutanda azisimbudde. Olunaku lw'eggulo emisinde gy'amazaalibwa ga Ssaabasajja Kabaka lwe gyaddukiddwa n'ekigendererwa eky'okulwanyisa akawuka kaleeta Mukenenya. Olwaleero ssentebe w'akakiiko akalwanyisa okusaasaana kwa Mukenenya, Dr. Eddie Mukoyo Sefuluya, yeeyanziza Ssaabasajja olw'okusiima n'assaawo emisinde gino okulwanyisa Mukenenya mu ggwanga, kyagambye nti kiyambye nnyo mu kukendeeza okusaasaana kw'akawuka kano. Influence ya Kabaka waffe Ssaabasajja Ronald Mutebi ya maanyi nnyo. Era ku mazaali gwagge, where we had the birthday run, kitukolera nnyo. Ssaabasajja bw'afaayo n'abulira abantu be eky'okukola beekuume balwe okufuna akawuka kano. Bonna abaabaddeyo jjo, baana bato, targeti yaffe gye twagala basinga youth. Mukoyo agamba nti mu kiseera kino abalwadde b'akawuka akaleeta Mukenenya bakendedde nga babasuubira okubeera kakadde kamu n'emitwalo 40, kyokka kakadde kamu n'emitwalo 20 be bali ku ddagala. Kaakati abasoma data mu Uganda batugamba nti milioni emu n'emitwalo 40 balina akawuka ka HIV/AIDS. Ku bano milioni emu n'emitwalo 20 bafuna obujjanjabi. Tulina abantu eyo abalina akawuka naye tebanaba kujja kuvaayo okubatesitinga. Ono asabye abantu abalina akawuka akaleeta Mukenenya okukomya okwetya ssaako n'okwekubagiza wabula bafuna obujjanjabi. Nti akawuka kaba suppressed mu mubiri gwo, n'oba tokyasansaanya ate n'oba ng'obeerawo bulungi. So tukubiriza abantu bonna balobe kubeera mu kye tuyita self denial. Omuganda kyagamba obutakkiriza nti akawuka kalina. Dr. Mukoya agamba nti balina essuubi ery'okuwangula Mukenenya ng'omwaka gwa 2023 tegunnatuuka, kyokka enneeyisa y'abantu mu kulwanyisa Mukenenya tennakyuka. Abannayuganda mwenna we muli, tubeere nti akawuka kano tumanya nti weekali. Bangi kummwe mulowooza nti akawuka kagenda weekali, kali riyo ate bw'okalwala kakumenyamenya mubiri ogwo. Ono agamba nti mu kulwanyisa Mukenenya basanze obuzibu olw'abasajja basidduvuto abavujjirira abawala abata ensimbi nga babakazaako n'erinnya erya mobile money. Bagamba nti bakoze kinene nnyo okwongera ku nsasaana y'akawuka kano. Mu studies ze tukoze abaana abato young girls ne adolescents girls and boys be balina prevalence eri high, era tulowooza nti kino kivwa nnyo ku basajja bano abakulu abalina ku ssente ababamu babayita mobile money. Ssaabasajja Kabaka yasiimye emisinde gy'okujaguza amazaalibwa ge gyongere okutambulira ku mulamwa ogw'okulwanyisa akawuka akaleeta Mukenenya okutuuka mu mwaka gwa 2025. Richard Mwanje, BBS Terefayina, Ageesigika.